Tireka kuwa sente miaka Ngolina wokulia moru kwe Haka imba ako Naka imba angevisera vidi Evya suturagu Ningamba Haka imba ako Leka kuwa sente miaka Ngolina wokulia moru kwe Amalina sente wona Mamera maline vizibu vya we Ok Hey Osekachi Tolena tana menera Osekachi Golden Papa message semakula yavudeyo nakola interview ku Aban TV Spectrum show bajita Spectrum ekimeza weyayogeredde n'agamba mbu ye ne munne obuyimba obwo bwensoso kuba banga dene ng'abantu babawaayiriza okuba ne sirimu oba nga baboogerako okuba ne sirimu kituufu kituufu banga dene kubanga ndi muto akayimba bakayitaganye ne kiresi ye jire ngumya ngera ya maloka kubanga bambi mulwadde naye emyaka giyise kati abakulu bano ne bakula ne bava mu buvuka bibali bakaddiye kati basajja bakulu basenior citizens mu gwanga naye ekigambo ekyo tekibavanga ko oba wayiriza oba bogerako nga ebali n'obulwadde n'olw'ensonga eyo misa kisemakula yavuddeyo n'agamba ali very disappointed n'abantu abamu akyuzinze okubanga asaasaanyizza ye ne munne Ronald Mayinja ekiwuka eggwanga lyonna bwe bayogera eggwanga lyonna bano abasajja bakubidde endongo emyaka egisoba abiri bakono ssennyiga omukambwe eyajjawo endongo bakubidde endongo emyaka egisoba abiri kitegeeza buli Eagles Production we yagenda ng'era bagamba kulika abo ababiri bazze okusaasaanya nawookeera biki nga baboogerako of course at that time twalowoozanga endongo yali yakakula music ng'era woogera mu music bagamba either oli muyaaye oli mubbi oli malaya oba omukazi nga tegunnafuuka mulimu guli nobo oba oguwebwa respect ng'essaawa eno wekiri Bobi Wine kyakoze n'abayimbi bano bennyini bakoze ettaffaali ddene nnyo okubeera nga music bagufuula omulimu ogwegombesa wanondo wensoko beebaliza bano abasajja baagoba kadongo kamu ne baleetawo bandi bandi oyo ne bamukuba kaalo ku kaalo style ya kadongo kamu wabula ekyenjawulo ku luno bonna baagaggawala bonna baafuuka abantu ab'obuvunaanyizibwa kanjogere ku Eagles Production ne bajjawo ekifaananyi kiri kye baabateekangamu nti bano abadongo tebaasoma abadongo batambuza siriimu abadongo tebalina kye beekolera okuba omudongo ensi ebeekulemye abasajja bano bonna abaali mu Eagles Production bonna baagaggawala n'ataagaggawala at least alina we yatuuka olaba Misa Kisemakula olaba Ronald Mayinja olaba Geoffrey Lutaya olaba Aruna Mubiru olaba abakazi Kaze Kusasira Stesha Mayanja Maureen Nantume bafuna muko akasente era omulimu ogwo ne baguweesiza ddala ekitiibwa so omukulu ono Misa Kisemakula agamba bakuze emyaka gyonna nga babavunaana okubeera n'obulwadde ng'oba baboogerako ekintu ky'oyinza okuyita stigma nga baboogerako nti abo mbalabaabo tebaagadde baana woowe abo mbalabaabo tebatambuza kiwuka woowe kati nno ye agambye nti talabangako Ronald Mayinja emyaka gyamulabidde tamulabangako ng'agezze tamulabangako ng'akoze tamulabangako ng'ali ku ndiri yafuna ssente n'agaggawala n'asigalanga bw'ali n'akuba ennyimba n'afuuka sita walilozeza nti yandigezze olw'emirembe n'asigalanga bw'ali n'agamba omusajja oyo innocently he has been accused okusaasaanya obulwadde era nti si mulwadde oyo n'amwejjeereza ku saidi ye teyejjeereza yagambye ekirungi we baba balina siriimu siriimu owaabwe tatta siriimu owaabwe tatta siriimu owaabwe akulaakulanya era awangaaza kuba bombi bakulaakulanye bombi bawanganye ensobi gye yakoze we yasazeewo okwogera ku kino ekintu
Teyata dewo. Teyata dewo status ye kutugamba yali vichi. Jukira debate yenu kwa imbi bonna gwe kyovo manya ubisere byedda kastanga wa imbanga bakubatizanga okusasanya sirimu nokuwa omugwenyufu nobutaba na mugaso mu society ekyo kyo kyaliwo wabula people have outgrown that now obulwadde bungi nnyo obuli mu ggwanga waliwo Ebola waliwo senyiga omukambwe waliwo kansa waliwo ebirwadde bingi nnyo waliwo sukaali waliwo obulwadde bungi nnyo omuntu okuddawo okulowooza ku sirimu ng'obulwadde omuntu okuddawo okugamba nti sirimu bulwadde simanyi lwaki yakoze interview eno n'abyogerako naye nga yabyogeddeko tetumanyi baani awadde bamugamba nti alina sirimu kubanga kati gw'oba oli eyo kudda final channel ng'olaba zanero ogenda mugamba ddi status yo egamba ki ojimugamba akukwanye okujjako ya misa kyagalo tugamba ntino abadde atambula akwana buli muntu nga kati awo buli gwakwana amugamba munnaye soko mbuulire ku mbeera yo gy'oyimiriddemu kuba batugamba olina sirimu soko tubuulire embeera yo oyimiridde otya munnaye ndyoke nzikirize kubanga omuntu akulabye obulabi ku siteegi ekimulese ku siteegi yo tazze kumanya bulamu bwo aze kunyumirwa ndongo gy'okuba era yeebe muleese sisuubirayo yayagala misa kisemakula lwakuba mulamu oba lwakuba mulwadde bamwagalwa olw'ennyimba ze ennungi ze yayimbanga simanyi oba ne kaakati akyaziyimba bamwagala olw'ennyimba ze ezijjudde amakulu bamwagala olw'eddoboozi lye bamwagala olw'ekintu kye yafuuka tina abayimbi bano nga misa kiwajja kumbagayo mu butuufu agiweesa ekitiibwa kati okuvaayo n'atandika okukompleyininga ng'abantu bwe bamwogerako nti oli mulwadde oli mulwadde simanyi gye bamwogererako abaayo papa nkusabayo yintavyu ombuulire nti oba otambula awo abantu nga bagamba munnaayo oyo mulwadde oba okumalawo kuno kwonna okwogera bingi nti wayogedde nze nabagamba obulamu bw'omuntu bubeera private bingi nti wayogedde mu mawulire ka strip kaba ka 13 strip ya 13 oba 15 okola ka video n'okwata ka strip oba n'oyita da final channel ne tukufumita ne tuteeka ku strip ne katambula wekalaga obulayini bubiri ensi n'egamba oli mulwadde wekalaga akalayini kamu ensi n'emanya nti oli mulamu okwo okwogera n'obanga ddala okugobye nga tekyaliyo n'akwogerako nga tekyaliyo n'ayagala kukubuuza nti owaaye ate oyo naye kyenyinza okugamba abannayuganda okwogera ku muntu si kintu kirungi kabe mulwadde kabe nga si mulwadde naye era teriyo yeekebeza n'agamba neekebedde olwaleero ndi mulamu n'akuba akapande n'essaati mbwagisibyeko nga namba puleeti gwe manya nti buli lw'oggyamu engoye nga togenda kunaaba ng'ogenda kukola biri obeera kandideeti kitegeeza ki nti gwe buli lw'obanga ogenda okugyamu engoye nkugambye sitripu ya 5 oba 3 kebeza omuntu oba kuuma obwesigwa n'omwagalwa wo oba omulina mwembi mwekuumira obwesigwa awo ojja kuba omaze okugema obuzibu bwonna so papa simanyi naye ene abantu boogera ebigambo abantu bebatu bebayogera kwemusikatisi myaka mingi nnyo ne fiye nga yakatandika okuyimba neboogera owayiseewo emyaka kansi najja n'ayogera ekintu ensi kyebadde ng'eyogerako mukaama ensi ng'eyogera mukaama nentya neŋgamba owaaye wali omukka lwabula muliro lugero lw'abaganda neŋgamba kati simanyi ndowooza yo ku sitoore eno simanyi bwe bw'okitutte nze just ndowoozezza nti kino kyabadde tekyetaagisa mawulire kugamba nsi nti abantu bakwogerako ddi kujjako sikimanyi abantu abaagala mayinja abaagala misa ki abaagala abayimbi bonna babaagalako music okujjako ng'ovudde ku layini ya music n'otandika osaba ebirala awe bakugambira obulamu bwo buyimiridde butya mukulu tubulira obulamu bwo oyimiridde otya wansi awo anyway
Fedo Wozayo. This is the final channel. Be in the know. I'm out.